Sabalamuzi Alphonse Owiny Dollo mulwadde era akakasiza nti mu kaseera kano takuma bukumi kubeera mulwadde wabula ne mu ggwanga tali mweranga ali bweru wa ggwanga. Onako olwajja tuwuliriza wabadde okusabira omwoyo gw'omugenzi abadde omulamuzi mu kkooti ensukkulumu mu ggwanga. Justice Tera Alachi Amoko yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Wabula tuwategedde nti obubaka obwa Ssaabalamuzi bwagenze maaso n'okuba nti bwasindikiddwa Alphonse Owiny Dollo era bwasomeddwa busomebwa n'akakasa nti mu ggwanga taliimu era mulwadde ali bweru wa ggwanga. Mu wiikendi gye tukubye amabega mukono gwaffe atuliriza ataddeko pale FM ekkula ery'omuntu wa bulijjo amawulire gabadde gagenda maaso n'okuba nti gatambula wano na wali ku mikutu mikwanira wala social media nga gagenda maaso n'okuba nti gagamba nti omukulu ateekwa okuba nga bamutusizza munda mu ggwanga era America oba munda mu ggwanga ereetebwa era South Africa gy'ali mu kaseera kano nga bagezaako okumukanika. Wabula ge twongedde okuloba mu nsonda ezeesigika gategeezezza nti ono ali munda mu ggwanga erya German. Alphonse Owiny Dollo ekimuluma tebannaba ku kitubuulira naye nga tutegedde nti akaseera kano Alphonse Owiny Dollo ali munda mu ggwanga erya German yagenze ne mukyala muto. Omukyala namba 3 omukyala wa wano bamuyita Nakachwa Justice Florence Nakachwa naye munnamateeka era mulamuzi ye mukyala namba 3 gwe yagenze naye mu ddwaliro Germany bali mu kuba yali mu kumujjanja bajjukira yadde nga si musajja musiraamu ayina haki ezi 3 nambiriro ayina haki 3 ayina ey'omukyalo eri ewaabwe gyasibuka eyagirekayo erabirira bizinensi za mukyalo aina omukyala gwabeera naye e Nakasero kati omukyala ono namba 3 kabiyite gwe yagenze naye babeera naye mu maka gaabwe e Nalya kati gwe yagenze naye Germany bagenda maaso n'okuba nti bamujjanja bampulampula kale tebikyali bya social media. Ssaabalamuzi yennyini Alphonse Owiny Dollo yakakasiza na gamba nti obulamu si bulungi akigamba okuba nti eno agenda kuwezayo omwezi mulamba munda mu ggwanga erya German abagenda maaso n'okuba nti bamujjanjaba yakakasizza nti si mulamu bulungi ate era nga tali mu ggwanga. Bwe tukomawo tuyingira ensonga ey'omunda baga.